Ah, weewaawo olusozi olw'abammi mpeggwe olutuuka nti mpeggwe ate nze ndi eki naye olusozi olw'abakozi mbalwa olugira nti nange mbalwa mu bakozi so nga ate olusozi lw'ababbi bbira kubanga olutuuka ndi ku bbira awo. Awo nno bye bigambo ebikulu bye ntandise nabyo olwaleero ng'era anaakunyumiza emboozi oba okukuteerako emboozi kubanga ate eno emboozi gyendeese si nnyuvu bunyuvu wabula erimu ebiyigiriza bingi ate n'okwanukula ebibuuzo. Jjukira baalugera dda ne bagamba nti ssennyama nnyuvu teriibwa nnyiniyo wazira Ssekabaka Ssuuna Owookubiri. Abange ee ye nno mulowooza naalwayo nga omuwulu ayota omwezi oba nga omuweesi ayota omuliro? Njagala kutandikira awo wenyini nyini okwanukula ekibuzo ekyambuuziddwa ah, muganda waffe mukulu Jime Lukwago Jime ah, munnakyaggwe weeri ah, ekyaggwe ewa Ssekiboobo oba ewa Mboobo. Ye obadde okimanyi nti nno omwami wa Kabaka akulembera essaza ly'e Kyaggwe bw'oba tomuyise Ssekiboobo omuyita Mboobo? Kino kiri bwe kiti lwaki? Kubanga essaza eryo essaza eryo bajjajaffe bakirowoozaako nti nno liri bweru wa Buganda, liri mabega wa Buganda nga emboobo y'ente bweri emabega ku nte kale naye bamuyita Ssekiboobo oba Mboobo. Kale yabuuzizza ekibuuzo ng'agamba nti amasiga asatu gategeeza ki mu Bwakabaka? Ah, mu Bwakabaka amasiga asatu ah, kye gategeeza gategeeza nti Obwakabaka oba Obuganda buyimiriddewo ku masiga asatu era abasiga ago erisooka olulyo olulangira Essiga eryokubiri abataka ab'obusolya n'essiga eryokusatu obwami. Ndowooza ekintu ekyo kitegerekese bulungi. Essiga erisooka ŋŋambye olulyo olulangira, essiga eryokubiri Abataka ab'obusolya oba bajjajjaffe abakulira ebika byonna mu Buganda n'essiga eryokusatu beebo abaami kubanga ekifundikwa kyaffe eky'ennono ye Kabaka bw'aba alamula era ayita mu ssiga lye nsoose okwogera abataka ab'obusolya essiga eryokubiri abaami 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 be ab'enjawulo ate era ng'obwo bwe bwami eh, abataka abaami ne kyekirala kyenjogeddeko n'olulyo olulangira kabaka bw'aba alamula ayita mu masiga ago gonsatule nga bwenga nnyonnyodde kale nno ekibuuzo kye yabadde abuuza Nabadde nkitegedde bwentyo so nga ate embuuza gye yabadde akibuuzizzaamu yabadde oba oli awo nga nayo ndala. Oluvannyuma yavuddeyo n'antangaaza nti ekibuuzo bwe nabadde nkirowoozezza era naye bwe yabadde alina okukibuuza wabula ate n'abeera nga yeesanze nga akibuuzizza mu ngeri etali nnungamu bulungi naye bwe namulungamizza ekibuuzo ekyo olwo nno n'alyoka ategeera bwe kirina okubuuzibwa ate nange ne ŋŋamba kati kankimunnyonnyole akitegeere amakulu gaakyo ne kye kitegeeza. Kaakati nno Abaganda balowooza nti nno n'amasiga agafumbwako gali mu bulongo obwo. Gali mu bulongo obwo era amasiga ago njagala okutegeeza nti galina n'amannya era tulina essiga eriyitibwa Kaasookawo, eddala liyitibwa Kaawokadda n'eddala liyitibwa Kansangwawo. Omanyi jjajjange yateranga okutu okutubuuza kale kyabanga kikokko nti Kaasookawo, Kansangwawo ne Kaawokadda Essiga ki erisinga obukulu nga tutudde ku kyoto? Ekyamazima amasiga ago gonsatule tewaliiwo lisinga linnaalyo bukulu. Kitegeeza nti gonna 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 makulu. Kati bw'onoogamba kaasookawo nti lye lisinga obukulu ate kansangwawo, bw'onoogamba kansangwawo nti lye lisinga obukulu ate kaawuka dda. Kakati geego amasiga ge tulina. Mu Buganda era Buli ekikolebwa mu Buganda kirina ensonga era kirina amakulu. Amasiga ago, lwaki Abaganda bafumba ku masiga ago? Kubanga makulu era galina ekyokuyiga kinene nnyo eri Abaganda. Emigigi egy'abaana abakulu n'abato bonna bayigamu, bonna bayigamu. Kale nno ow'ekibungu n'ow'olubungu bonna basigala bajjamu ekyokuyiga. Ye masiga asatu. Byadda byakuyiga byadda nnyo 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 nnyo, byava dda, naye na buli kati bikyakolera ddala era bikyayigiriza olw'amakulu ge bitembeeta. Kale abalowooza nti omulembe gukyuse nnyo, naye ate ebyedda bikyatuvuga era bikyatufuga kubanga bye bikulu. Waliwo afumba ku masiga ana? Taliiyo. Era amasiga agafumbwako gali asatu ne gye buli eno. Kale nno gwe bw'ogamba nti ate ebyo byali byadda, mba sikutegeera, kubanga byali byadda ng'ate amasiga na kaakati bw'oba ofumba amasiga oteekawo ana. Ng'oggyeko gino emirembe gy'ebibuga ng'abamu bafumbira ku sigiri, abalala bafumbira ku kkuuka, naye era bw'oddayo mu kyalo ewa jjajjaawo ojja kufumba ku masiga, ojja kugalaba amasiga galiwo asatu mu kiyungu. Kale amasiga kyekisinga obukulu, kyekyokuyiga ekyaleero, kyekyokuyiga kyetusimbyeko leero essira n'okunyonyola. Webale nnyo, webalire ddala bw'oba ng'okiyizeemu. Nange ntutte kaseera okubinnyonnyola bino, baako ne kyoyigamu ate ebintu bikutambulire kinnawadda. Lungu luwoome, alwagala yaluggyako empambo. Nange saagadde kufuuka luwambya. Bagamba luwambya awambira baguzi, naye manyi nti olina kyotodde. Bagamba nagenda ne kye baŋŋambye ng'emmeeme etodde. Kankomeko wano abaana.